Ona kubali tugenda kuogera ku stress oba chikwatagana nokweta mwa okweta mwa kuno kiva kuchi abantu babira mu kuyanja ibirozo no uri anti munango oli ebirozo bya mujjewo e kuba munange tukira wane Uganda ebintu bino ebintu bino munange Uganda wano tubade tubitwalange byolubalato nenga te bintu bino byavadda ebulaye yo munange obajifulira dal and dwade ede liko nabasawo abajijanja ba sometimes money problem, sometimes problem in with the family, sometimes like a society, you know. Serevisinga, ekibireta bwe batyo, lwa sente, ate sente okubula n'omuntu wakuma n'ekubeera n'ebirowoozo bingi, nalowooza abaana balina okulya, balina okukola ki, balina okusoma. Era munnange kikyali mu ddiiro, kikyamwana muwala wano munnange ono. Yesu de kuzizi kizimbe kya wakaza usi yekase wansi munange agambi wokonti no munange yekase okuva wansi waguru mu kizimbe ne yekata wansi olw'ensonga Israeli zimu abiwulide wabula nti ate mwaka gwa September omwezi ogwo mwenda mwaka biri mwenda bambi omulenzi Beka Kirenzi myaka 23 ono Yesu alobulago olw'okubanga munange yalinga afunye obutakanya ne girlfriend we bogenda ke wa Ferigenza ali we kangumira wali wo mukyala mama laba ku TV yakwata abana be basatu na bakasuka mu biro bya wafe kalagale eri eri ku Liva Nairo ate bo jukira ke mabega ko budde myaka jitukubiye ke mabega mwami kasoma wano na bingo munange yakwata abana be munange na batematema bingi bingi nyo munenga tatandi so biro mbojja sibire kayo bisinga muze mu biraba na yakati mukasera kano twagala okumanya banange ikino kino kiretwa kwetama birozo bingi abamubera busungu omuntu natuka okwetama neto agalo kwemanya kivudde kuki abantu okwetama obajite depression oba stress kiva kuki omuntu okutuka ku mbere yobwetu bese zikurangi no zati kuteso wa chingi kuba bwongo bukastoteso nyiwa kibya kikutuka ko no kiremeze nnyo ku bwongo sele bisinga kiva kecho obuteso nyiwa kitya kati nnegereza ko nganze kesi si yagane kwate mali yange yonna nebajitwala nakabimba ke nnali tadde batulavula nebakatwala mali mu sente za bandi yali 211 nicho nakyeso nyo kubanga zikolwa mulamu ne by that time ugoso bulo okweteeka kwekyo stress kakananga wesi webale nyewo muninga kyakabaawo wawulira otya nawulira bubi nnyo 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 nga bw'ekiwulira na ne nsooka mbulamu ng'omuntu ninga abangendeko obwa natuula bwenti nentunula kuba eridde eno n'eridde eno n'eridde nga gonna gakumi yogera ku nsonga eno twamukola mutonde nga ateeka okuba n'essuubi kati ekibi kyonna ekijjawo essuubi eryo kye kireeta omuntu okukola ekitali kyabulamu ekitusimbisa ebijanja n'okuba na subi nti kijja kukola okolaki obukole ekitanisa omuntu okuzimba ennyumba nga yina esubi ejja kugimaliriza olw'ekitwala omuntu mu bizinesi kuba na subi tajja kukola amagoba kakati essubi eri ebintu ebirina okugiteekawo ekimu ku bye ba gavumenti oba abantu abatuliraani oba abantu betwesiga era omuntu omwesiga nti omanyi mfeeza ekitamu kyange era tukajja kuddawo akolaki ng'anfudde akireeta nombereza sire zange ngoweza sire zange ajja kuzimba kale kasitojja we situ eyo obutonde bobuli nti amangu ago ofuna endwadde yose ya stress oba obwongo bukyuka ebinika okukola ku bikukujju omunaasobola okola kati kanekiro bwesu zibu kibunyanja kampe tuzimbe engoye kakati abantu abalina okulaba abalina okubeera okulaba nti batuzza mu mbeera abi bantu ngaatugamba bannaddi batubuulira abantu abatalina okukola counseling naye gavumenti obuvunaanyizibwa bunene nnyo kubanga mututeeka sinza ffe ezisinga oba oyagala oba toyagala netukolera ebintu ebitukola essuubi kati bantu basinga ebintu bamanyidde obuyumba batemaibatrawali bagenda okudda suubi olikomezza naye singa obagamba mbajjawula kiseka naye mbatwala kangulubija tuzimba y'ekizimbe kyakuna myaka 10 eryo essuubi libakolaki libakuuma nga bagenda omuntu alina essuubi atali mmaire ekikumi ng'alowooza agenda kukolaki kutuuka ng'omuntu agobaire ekisiikiriza akikwate webale nnyo ku nsonga eyo tugende mu maaso esewo kwetawo embeera eyo kisinga kuba ku byanfuna tulabye ebyenfunanga
mabana fizi zaali nye ebintu kwe tukozesa mu bulamu bwa bulijjo byali nye niyo genewe sangi nfuna esigadde yemu ffe abakola be bakozesa okusigala nowe sanga bosi sente teziri nya ate ng'embeera gy'oyitamu yo yeyongera okubeera expensive ogenda otunula mu maka otunulira abaami nga abaana webali abazadde alina omukyala naye takyalina maanyi gasobola kuprovidingira abaana na mukyala ekigenda okuvaamu ogenda wesanga omukyala atandise okunyooma omwami olw'embeera kubanga alaba takyasobola kumuyimirizaawo n'abaana be ensonga lwaki ogenda okulaba abakyala batandise okulaba nkanebbali azena zeri byebimu ku bibindeko obutabanguko mu maka wabula ensonga eno nga bwe nkunyonyodde teri mu ggwanga yokayoka bannaffe abakola ogw'okunoonyereza naddala ebitongole ebyobulamu mu nsi yona yona bakigambye nti ensonga eno kikyali kituuza era ne batugamba nti no batulabudde ne batugamba nti no abantu obukadde 35 byolekedde okuba nti nno bigenda okubeera mu mbeera eno era okunoonyereza okuliwo okwakoleddwa omwaka oguyiseewo kulaze nti nno abantu banoonyereza mu nsi 17 okunoonyereza ekizibu kino abantu abakirina ne batulaga nti nno mu buli bantu 20 omuntu omu alina ekizibu kino kati gwe balawoola abantu 20 omuntu omu aba alina ekizibu kino n'ekizibu kino kya ku bwongo naye kati bannange twagala mu kaseera kano ekibuuzo ekiri mu ddiiro twagala tubuuze lwaki biki ebifa mu muntu omu kwetamwa batunyonnyoleko abala yabo omuntu aba yeetamiddwa ki kyasobola okukola ebiseera ebisinga aba alina kwejjawo ayina kwejjawo nga lyeddagala lyokka abasinga bese tubalabye twengamini baazi munnange tetuwagira bantu bwoba olina ekizibu kyonna si enkomerero tewali kitaggwaawo waliwo omulokole yayimba n'agamba nti twali mbeera yalubeerera ekizibu kyolimu kusaawa ino ekizibu kyolimu saawa zino saawa yona yona kijja kuggwaawo essuubi ekigambo suubi kiwonya mubeere bannange muleme kweraliikirira tuganye bandi munyigiriziddwa KCC emirimu obufumbo emisomo abaana munange ebibuuzo biganye okanya kuli biti nga kiras netewetta kubanga tulabye abaana bangi beyimbye banywedde obutwa beyimbye mu gwakabugu olwokubanga munnange ebibuuzo biganye netukugamba mune ekibuuzo ne bwe kiba kiganye tofaayo ddamu ojja kulaba nti no oterera mubuliire bannaffe abali mu mbeera bwetyo taata tugenze mu maaso nabyayimbaddeko mu layini yange nga ngaemmotoka yange eweddewo yakoona elcollision naye bwe yakoona nayina omukisa ndimuuliriza wa rediyo nnyo era nkakasa okumanya ali musomi w'amawulire nnyo engeri gyensoma ennyo amawulire n'okuwuliriza ennyo rediyo engeri gye nalabanga ebyali pastin nendaba abantu bonna bonna nowulira nti enyonyi zaakubye ne basaanawo naye ngobalaba bagezaako okutaasa obulamu bwabwe ebyattagendi kale katugendeko munnange eri omukugu atunyonyole munnange ku nsonga eno lwaki bannaffe kiva ku ki okulaba nti abantu beetamu olw'ebirowoozo ebingi ne beekola ekintu oba ne batuusa ku bannaabwe obulabe omukugu katubuulire munnange ku nsonga eno Stress is very common and it affects nearly everybody, but how we manage it really matters a lot. Most common causes are everyday life demands, like you know, demands at work, demands in school, loss of a loved one, uncertainty about the future. All these really lead to stress. The most common dangers are that stress, when prolonged, can lead to depression, and then it affects the way you relate with others. Stress can lead to poor performance, and then it can affect your physical body also. You can get increase in like in blood pressure. Once someone is depressed, you can start thinking of suicide, and you know, you see people jumping off buildings. The most important thing is for us to realize that someone is stressful, and then helping such a person to find meaningful relationships, like in family or friends that they can depend on, to open up and share, you know, what is stressing them. The other important thing is also trying to avoid the stressors. These are factors that cause one to be stressed, and you know, once you identify them, you avoid them. It's also important to realize, you know, your dreams.
in life and know that there are certain things that are impossible to achieve, because putting unnecessary burden and expectation on oneself also can lead to stress. Doing exercise and doing what one likes, like example, maybe going for movies, going for social gathering, it helps to relieve the stress out of someone. Guwati munange wa yugedde naye katugende mu maso tukaze tukulaba nange embeere no egwawo kuba munango mukyalo lyatu nyonyodi abenganda bakola kyamanyi nyo kulaba ntino bamutaza singa munange zembu yagezika za chi ezo zeddwa kale munange embeere no koze kyo kugwawo namba omuntu osoka kwewuliranga ku muntu no gamba mfunye ekizi siganye kimaze wonja nosoko je gamba mugwenga ngani ndaba bakadde banji abaka abasajja bakaddiye abasusse ku myaka gyo nga ayina obusungu bungi nnyo okubuna hotel balab naye ate ne bayi abalala nga eva bamusanyufu mulaba musajja mukadde naye nga abamusanyufu lwaki kijja bwe okwesiba ennyo mu kintu ekikuleetera okubeera mu mbeera eyo obukambwe buli kaseera kubanga okaddiye olina entondo okambuwala bakola kutya kati bano banababeera abasanyufu eva omusangako ku biiki nomusangako mu ndongo ebakanya kwogera ni maama musajja akaddiye naye maama omuziki nga akusala butetisi yemalako kiri kubanga joko ekiregeza omuziki guwonya tuyanze bazanya roho nene bakwa sosati gibazanya muloro yokuulira eddiini nfu erwanaga ne kalicha bakayiriza muda kalicha ina amaanyi mangi nyo amazibu obusiku naye mu ddiini bagamba okugumiikiriza n'ekyokubiringa katonda atukakasa atugamba teriko agenda kuwajjana ojjamu amazibu kolaki mugezesa ate naateraho kalimiti akasembayo nagamba naye temwettanga baaba omuntu eyesse katonda talina ssuubi lya kumuwaki muyingiza mu nyumba ye yaki ya mirembe haji singo bade abalabi bavukede osoro kuba kuhaye iyo bandi bade kugama natali musilamu adayo ni baji musomera na ajitegera ensonge yonkuru nyo ndi munsi tulimo kola ki buli muntu ayina kuita muki mugezesewa tuyanze ge eh bane tutunulide embera mukasera tuno gatagara tukoze tyo kulaba ati munange abantu babafunye ekizibu kino kyebiroze bingi obayonekeddwa ebintu bye bimwononeseeko munange tejambula mu wensi eno asigale nga wali kuba tulabye bangi nnyo abakyayiddwa ne beggalira mayumba n'asalawo afiire omu oba kale ekyo tutunulide olwaleero nsaba abantu bayige okusonyibwa n'okwensonyiwa ensonga ezimanyi n'ekirala bayige okusharinga ng'ebizibu byabwe ne bannaabwe bebasinga okwesiba kijja bayamba nnyo webali taata abantu bawadde magezi ki munnange ababa batuuse mu mbeera bweti kirinda erimu lyemmanyiuka olamu bwa buli muntu bukwasa yesu kristo bino byonna tugamba okwesiga abantu era abantu be bamu be batuleetera okugwamu ekitundu n'ekifeesi eyo ebintu byonna ebyera birina kukwongereza ku kirime kisoose kuba yesu kitagenda kugwawo ogenda mu ndongo teggwe todeka ogenda mu bbaala todekaomumaneukigwakoenaye ata disiti olina kyoba otuseemusebo mukama omuteeka ku mutima ebisigadde n'obyekolera bangi ne abagendayo ne bakulaga nga yesu bageze mu yesu naye ngaate munaye tebabiriiko olusiaogenda mu ndongo naye nga tokulembeza katonda mukama aba ku mutima gwo n'omanya nti ekyokulikikiriwakusejjako tuyanziza ajja tibaako kyoyogera ku nsonga eno abantu kale tulina okubeera nga twesonyiwa ebintu ebimu n'osaba ne katonda ye talina kyalimwa kyonna kasita omusaba n'otunuza mu kizibu kyewafuna omuwaku ate naye akaseera abeera ajja kukukolako mukiki gwe bugumiikiriza webale nnyo naye munnange bannaffe abakugu batunyonyodde ne batugamba nti no munnange mubeere n'emikwano muyambe genda mu b'enganda banyonyola ensongayo ab'emikwano banyonyola ensonga eyo bajja kutaasa ne batugamba nti no n'okulya obulungi lya bulungi onywe bulungi naye sikunywa mwenge ne batugamba nti ate n'omwenge nago waliwo abanywa omwenge ne bagamba nti omwenge nze gumalako ennaku ekintu ekyo kyabulabe nnyo bala ne batugamba nti weewe mwakadde
bwati munange kubanga binaku zona ziringeze nkananga niwe mwakade we filiza kadoga meti banange kane college kane yumuzemu la mukore nyo exercise buli unaku exercise eno ya manyi nyo techukweta kisagena mchisawe techukweta kisagena mjimu wabula gwe nekubudiribu okodela exercise nyingi nyo katwelekeleze.